Sekaweru. Ali fit. Celebrity Sekaweru. Baalikuwadde era Celebrity Sekaweru. Waliwo atamanyi. Teri atakumanyi. Waliwo atamanyi kati. Oli Kyama kuzaala kwa bulijjo. Olwazaala. Tata nze yazaala nzekka kuwole. Nedda. Oli otya munnange? Ali fit. Sirisa. Nakawere ali atya? Tambula bulungi, ali bulungi. Agenda atereera mpola mpola. Twalayo mwakoze n'akayimba k'olubuto nga munaatera ozaala. Bobby na Barbie. Ani Bobby, ani Barbie? Bobby the Barbie. Kale reference mu mukwano. Manyi batuwa nnyo ekyoku example. Engeri gye beeyagadde ennyo. Okay. Kabebi keekaani amannya? Wafunye sukaali, wafunye Musajja. Omusajja. Tom D Junior, tugendere awo. Tom D Junior. Ah, omukyala bulijjo ayimbira ddala bw'atyo oba yakatudde mu butuuzi? Atuulamu. Neetaagira alina eddoboozi eddungi kale. Neetaagira eddoboozi ly'omukyala. Kayimba buba bwange. Naye wabaawo kale woolaba nga nsobola okucreatinga something like a collaboration. Ate siri nnyo mukwano kale gwa bayimbi bakyala nnyo. Ate nga akayimba ka mu bwangu bwangu nomugala jangu oteekemu. Nassaamu kuba alina bangi basinga era. Ngani? Alina basinga. Asinga nga baani wamu? Ojja bala mu comment. Naye batubuulireko. Naye nga amanyi bumanyi oyimba. Yamaani eddoboozi lye eddungi. Lwaki tomukwatako music career ye n'ogyongerayo, kubanga nga bwe nkubuuzizza buli omu yabadde abuuza atuddemu butuuzi oba eryo eddoboozi lye? Nandyagadde, naye kusinziira naye ye ng'omuntu kale tagoba nnyo gundi. Like tagoba nnyo proudness ekimbu mbeera awo banjogereko, you get? Ayagala nnyo okubeera awo mu bulamu obukkakkamu abiraba ebyabayimbi. Andaba nti ŋŋenda n'enzunga nenkomawo ku makya, ate we naazunga naye naazunga, tuyinza obutakwatagana. So kati atuule afumbe. Omwana munaye wamufunye, naye abantu mu comment section bagambye otijjanga agamba nti yoyo yokka gw'oyina oba gwe wakazaala. Tugamba tujja kikubuuzaako. Kakati gano mazima manyi gyoba olinayo baby wo, osobola okitegeera kye bayita emyezi 9. Kati ndabyeko, you get? Ndabyeko byayiseemu kuba mbadde naye, oyo ye mwana wange asoose gwe ndabyeko from the start, olubuto nga lufunye paka myezi 9 paka mukuzaala nga weki nga wendi. So ndabye obulumi bwayiseemu na biki byenkoze. Mbadde nkeera kumakya ku massaginga, nkeera kola, nze nfumba, nze njoza. So kale abadde mwana wanjawulo okusinziira kuba nti bamukuleetedde agambye ono ali lubuto, at times obuusabuusa ntegeera. Yamaani. Okay. Kaakati munange ebyo nga tubivuddeko eby'omwana, munaye nga tuvudde ku mwana, webukeeredde nga buli omu ali ku Tom D, Tom D bamukubye, Tom D bamukubye, Tom D bamukubye. Kituufu bakubye era ani yakubye? Nze bankuba, bankuba bapya naye nze omala gantuukako. Aha, tebankubye naye bankozeeko obulumbaganyi, lesse tuyinza okiyita nga bulijjo, lwakuba nti wetubagamba temufaayo Bannayuganda, sigamba. Ne bwabanze. So tebadde jjo, twabadde nabadde nkoledde side z'Ensambya eyo nange no Nsambya mbitegeera wano mu ntuuse town? Ensambya. Wano mu town? Kati nga nyina appointment ku UK Mall. After kukola awo nabadde nkoleddeko E Kansanga. Kati gye nayise after nga nyina okudda mu Makindye, badde nkomawo. Kati nze saategedde nti n'omuyimbi w'abantu naye ali eyo. Funa. Ani muyimbi w'abantu gw'oyogerako, Tom D? Ah, nja kale abafango ne besse. Kati twabadde twambukiriza bwetti nga tuyita ku ka Didis World, twambuka bwetti twalampe kweyo junction egatta kidda emakindi, omukulu nampitako nagenza laba convoy ennene ekudda ebbali bakole ki? Bayitewo. Bayitewo. Kati bwe Tampiseeko omumpembe yennyini, emmotoka yange agimanyi, nankubira saluti, nengamba, "Eh, nobody se tewali tabu." Kati nze nensala, saalinze emmotoka ziri ez'emabega, kuba yabadde ne convoy nga nnyingi, nga nnene. Nensala nzire emakindi, bo babadde badda Munyonyo, kuba junction eyo ogimanyi. Ngimanyi. Badde nzira Munyonyo, like badda Munyonyo, nzira Makindi. Kanadde n'emmotoka bbiri, nze nadde nkulembedde yange. Kati ngendo ki, ngenda owulira bankubira essimu baneeno, kuba nze nadde ntambuddeko mu maaso, nga baŋŋamba nti batugoba. Eh? Emmotoka yange ey'emabega eyokubiri, nga baŋŋamba batugoba, naye ate kiwaaniki. Nazeemu owulira nti bakiise emmotoka ne bagikubaakuba era eyokubiri. Emmotoka nga bagikubye? Nga bagikubye kubye, bagikubye sima bigyeke amayinja biki, era ne bagyasa endabiramu naye mu maaso, side mirror, n'omwana yabadde avuga omukono ne ndabiramu, ndowooza yamusaze nnyo omukono, era bamudressinze. Kati nenzamu ne bakubira ne bagamba, "Muvuddewo, muvuge mujje mumusange mu maaso." Nga tuvuddewo, naye era bakyakola ki? Nabadde nkyavuga, nabadde ntambula mpola nga mbalinda, ngenda olengera waliwo akamotoka akajja wano eno kakuba amataala, eh? Nga onalaba emmotoka ng'eringa ajja speed, eh? Nga balabika ono, ndowooza nga baagala neno bagikole ki, bagisaleko ogeti. Ngamba, "Aa, sinzira baki baŋŋambye nti bakoze obulumbaganyi, nze kanvuge emmotoka yange ngende wa, ngende Makindi." Nageza otuuka e Makindi era bakyangoba, emmotoka yange mpanvu. Nageza olaba buno obumotoka nga sibakkiriza kumpisa ogeti, kuba twali tuyinza okuddaawo tuwanagane, abaana bafune obuzibu, bablaminga ogeti. Kambeetegule, you understand? Ne Makindi ne bangoba, netukiira kusula motos, era nga abasajja bakya ne bava ne ku mamotoka, mu motoka ne bafuna zi boda boda. Baani olwo abakugoba? Batabani be, kuba sijja gamba ye. Batabani baani? Batabani ba Jowe nagambye. Leka nneme bbawa nnyo, kuba mpulira nga onzisa wansi ogera ku baana abo bali bawagizi. Kuba ye omukulu yabadde agenze. Nze mpulidde bulungi, yasoose n'ayitawo. Kati sijja kugamba nti ye, baleka bo nga bo abaana balinamu obuzibu ne batabani bange, kuba nze sirina kye bankoze, tebalina mmotoka yange tebagyonoonye eyo, naye bayonoonye eyokubiri eyange yabadde emabega, olw'okuba babuuziza, mwe mulina ettoomu, lwaki muvuma, simanya biki ofuna. So kati nenkizuula nti abantu kati competition, competitor wo bamanyi abeera mulabewo, nfuna. Ndowooza kati ennaku zino abantu engeri gye batwalamu kino ekintu, ti competitor wo bamanyi abeera mulabewo, ate bo bali violent munnaawe, si gwe gusoose. Kuba emabegako namugamba nze kenyini nemukubira, twayogera ku simu, sazeeko awo, namugamba naye kyogamba balabewo, nze osobola okuntwala nga mulabewo, nfuna. Nga mutuufu siri kaba kalabe, ndi kalabe. Noonya 100, tegeera munnaaye, emmotoka yange ne bagyonoona n'abaana ne babakuba, nengenda muloosa as usual. Okay. Kaakati abantu abo bayonoonye emmotoka yo, oba babadde bakugoba, wabategeddeko amanya? Sibamanyi, eri manyi aliyeni abo, sibamanyi bulungi, naye ffe tuli bulungi. Bayonoonye emmotoka ki? Bayonoonye TX, nvuga motoka nsajja, bayonoonye TX eyokubiri. Ne bagikuba? Ne bagikuba, naye nga kikolwa kya butemu. Omanyi bino bibaati bino ebizanya cricket, simanya biki, kino ekiggo kiba kinene eno mu maaso, ngeno kitono. Kati okwata otya ogwo omuggo n'okuba ku ndabirwamu y'omuntu ng'atudde awo? Kiyinza babadde baagala kuba. Ntegedde. Kano weebuuza, naye nga woddako emabega n'obuuza, naye Tomudi yali abakoze eki? Tomudi ayimbye buyimbi, olaba nze nkubulya product, sorry, company esobola onyiigira product. Kati company yanyiigira product, product erina ebirungo bingi, anfuna. Kati eri company yanyiigira nze product, olwokuba product yayongeramu ebirungo biki, ebirungo bingi. Okay. Otegeera? Olowooza lwaki Kubanga ogenze n'otugamba enfunda zize zibaawo ez'enjawulo, lwaki camp eyo ebeera ekulemezaamu nnyo? Si gwe gusoose, Tom Dee, ng'oyogera nti bakulumbye oba bakozeeko obulumbaganyi. Lwaki camp eyo ekulemezaamu? Afuuka threat, oge mazima. Ne mu bizinesi yonna oyinza okwesanga nga oba mulina ebbaala, nga olina comedy night olunaku lwe lumu n'oli neibawo, muyinza obutakola ki. Kati tufulumya ekintu kyekimu, like, tugabana abawagizi, you get? Ndowooza side emu yatuuka nekirabanga akagaati akatoolwako. You get? Naye nyiiga, naye ng'ate ffe side yaffe tetukkiriza nti ensi etukola ki, etumala. Osobola oyimba e Masaka nenyimba e Uganda. Okay, kiki oyinza ogamba Alien Skin, kuba ogambye ttiimu ye eyakozeeko obulumbaganyi? Anti kati ye nga ye ng'omuntu yaŋŋamba nako naŋa abaana baana abawanagana paka kitegeera nga ye alaga tabikola ki. Abiriimu. Tabiriimu, kitegeera. Kati kyenyinza omugamba, ndowooza abaana bo baneesootinga kuba bo nange ndi muyimbi waabwe, nfuna. Naye ayina abamuyita omuyimbi waabwe, nfuna. Kati kinasinziira ku ye okugamba abaana be, nange oba ŋŋamba abaana bange, kitegeera. Naye nga ffe bwetuli, we are standing. Nabagamba sikyasobola kudda awo kuba kati nakula. Funa, musajja mukulu, sikyasobola kunsaba n'onkuba empi nolowooza nti naasirika. Ndi muyimbi. You get? Nina nnoonya 100, sigenda zikiza. I'm ready to stand on my feet. Yeah, man. Kaakati kikyozzaako nga gwe Tom Dee, bakozeeko assault, lindako, bakozeeko assault, okozinze, bakozeeko assault, bakozeeko obulumbaganyi, emmotoka bagyonoonye. Kikyozzaako ogenda ku involvinga authority oba amateeka, oba ekintu ogenda kireka since kizze kibaawo repeatedly? Ah, ensi ejja tulamula, kaba kadde. Tujja tuuka ekiseera nga waliwo abaana abalala abayimba nga ffe twakaddiwa dda, nfuna. Nzikiririza nnyo mu ntuuko, nfuna. Ekyabaddewo kyabaddewo, batusanze. So am sensitizing the country nti bannumba guno omulundi gwakumeka, gulinga gwakuna nga mbagamba, naye temufaayo mwe Bannayuganda. Omulundi gwakumeka? Gwakuna nga mbagamba nti munaye bazze nga bakola ki, banumbagana. Tegeera, out of the blue, ekkubo lyonna, ekkubo lya muntu yenna, you understand? Tutambudde, nvuga bulungi emmotoka yange, nkuwadde ne respect, nziza ebbali bayitewo, ate abaana bakuba emmotoka zange. Oba naawe ttiimu eyo gijjonkera nnyo? Okujjonkera kyeki? Nze wenyimba, nze wenyimba ennyimba zange, gwe lwaki weeyambaza akagatto? Kiba kitegeeza akagatto bakutuuse. Lwaki oba onyiiga? Lwaki oba onyiiga? Ate n'ekirala, nsobola okukuba oluyijja oyo enkeera nonsekera mu bantu. Nedda. Era onyiiga ogamba omwoyo yantama. Kati sawa eno nkyalina ogusungu gwange, nkyalina okugujjayo. Kakati gwe agenda okunsanga mu period y'obusungu bwange, kyojja osanga eno oyinza obeera surprise. Anti abamu batumanyi nga abanafu, batumanyi nga aba segera, naye tulina abatwagala. Abaagi. Abaaje. Naye nga katoomu sange kakube, era mujja biraba batusanze. Okay. Singa tebakyusa? Tujja kugendera awo mpola mpola, ffe kwetuli. Nakula, industry enkuzizza, bankubyeko, baali banzitidde mu nkuuka, nkimanyi nti kitegeera, kati mbimanyi byonna. Kati tujja kugendera awo, no problem. Okay. Emmotoka bagizeewo oba? Emotoka yazeewo dda, emotoka eri steady, kwetuli. We are moving. Come on. Togenda kuloopako? Kati ndoopaani? Era mujja kugamba tulage vidiyo. Anti tulina bajjaji ba social media, tulage vidiyo nga bakkuba, tukolewo. Yes, I'm telling you, mujja biraba. Tweyanza nnyo.